Kale, mukutu kwa Uganda byogere, yonajyo sinziro kuba tengo tulaba. Kubirizo subscribinga, okusharinga, okomentinga, sakono kunyiso mukutu kwa Uganda byogere. Tuga mantune mbuli mbele, yukola analysis, fenga tira kunsonga, kubombole ansonga, sakono kuwe mbozo stari za abulijo. Nzeka kala mde ansa atari ku kamera, wetupina ye. Eranga nyongero kwa tenga kujukiza, tuwe mune wanafu hava, tuli wamune msajanga, mamuita Delta King Official. Nakuga mantimo yimbi. Geza kukwate nga kubo mbali kubwe mpola mpola na ye ayagala kusituka mungeri ya mwo benda na soye tagobu wagizi wa mwe uluimba walita service uli afurumizo lupia aliku gululi ku YouTube soru unonya ku Spotify na ye mwenyele soru unonya ku Facebook Twitter abu wamu unonya ku Instagram Delta King Official. Yes, no soye kukwate nga mwagira mungeri ya mwo benda la tuli saidi ze mumaka gomukuru amanyidwa nga Kalipiro man wetuli na ye Kalipiro nakomo muuliza ko ngaliwo omuntu gwe yali yeyimbye mu namulema. Era yali mufu nena ayagala omuzi bali bamuzika nayagala n'okuliibwa kati nga bagala mudda mu muzika. Awe twali ensasa ge yakoma era n'atugamba nti omufu yali amusudde ku accident. Ku mbozi Kalipiro gye yatunyumiza. Onako bwe nasemba yo kubeera naye mu interview eyo. Yajira ku boda nga kitufu motoka ije manyi egude ku accident era yangamba nti mbadde wanu wande ge bali mu jikola motoka eyo ndoza SDF yajira gako yajira gako ngegeze kwani safu na chance ifara ate na damu ni kuoro nako we na mujja ye ne bandu ala ku kisawe na damu ate ni ngitomeza au wenyine nali na kajije nga lero kwa ku mugalaji nkera ningenda kuogwa mulimu ni nzira yo kumaliriza omulimu ne yagwao bala na damu ate ni njikuba na yesa ajikuba nyo era nge chai na damu ja maso jajira so wetwali na ye kati okujja ko ronda kulwa boda yajja na akafurusi yajja na akafurusi na ngamba nti abadde ayali mukujoko kufuna accident mu bitundu bya Nakasongola awo saidi zaawo yali aina munne gwe yali aleta e Kampala bajje bakole nendo za tandike story nongo zisoko jeru jangu tandike bulungi story nonga woli tunye bibyo bulungi ubanze sokeli ya atulewa tujja kwa tuwefuna bulungi tutandike story nonga banyumize deni ngabira wachi kutuziza makati kakati Kalipiro okutandika okola naye omukolako interview nasoka kukola kubulamu bwe era kubulamu bwe obwo bwe twabuvaako ne tukola story endala eyayogeza abantu ebikankana ojijukira eya okuyingira ekya Illuminati ebyo byayogeza abantu nga waloza nti Kalipiro mulimba alimba naye bagenda omaliriza nga balaba story ekwatagana mu story we yatunyumiza yatugamba nti alina munne gwe yali atuba naye gwe yali akola naye ebintu ebyenjawulo bye byali ebyokubeera nga bamuyingiza mu bino ebintu by'okunoonya obugagga obwamangu obwe bya Illuminati era omukulu oyo yamukazi akiri ya rasita n'abula paka nakati kakati nga ayiseewo ebbanga tunonyoziramu okukola Kalipiro atugamba nga waliwo omufu eyali emerera okuziikibwa n'omulala yazuukira naye ayoza ebintu Kalipiro yajja n'akafuluusi nantegeeza nti omuntu gwe yali ajje mu kyalo kwolwo olunaku bajje e Kampala yali bafunye accident n'abula obutaddamu kulabika wentuusa okuddamu okumusisinkana emboozi egenda kukyukamuoko kubanga oli rasita yabulira ddala era nga naye nebuuza lwaki munywanyi buli gwotambula naye abula obutaddamu kulabika so wetuli kwanirizaako nyo Kalipiro yes, obulamu nange nsanyusumbala oli bulungi ndi fine naye nga sinyo Christmas etwalagana Christmas etwalagana twalagana naye ate bya Christmas tetulina mubyogererako kuba tuli baavu lusobola okugaana okukya n'okuziba lusobola okukya Katonda bw'aba ng'ategese kisoboka obulamu bwaffe naye azini mukubeerawo financially ekisobola kuba kyoba nakyo kukola kyekikolaki kubanga buli omu esaasaanyaye olwo kyabasaasaanyiza kyekisoba kisoboseza kubanga waliwo ate oli bwoga nti nze zensaasaanyiza leero nsaasaanyiza miliyoni mu bantu bange bonna ng'ate ng'oli alaba ate nze zitandikirwako kati ati yenga sasa nze kisinga ukitegeza nti awusi nsonga kitofu oli otya munywani jeni ndi bulungi oli bulungi embozi we mbadde njireta leta ojigasegase nobulira poliriza bulungi era tuli wano efulusi eyajja omukulu nuji yali yajja nayo
yangamba yali iyo era gw'omu yali abuze wabula otya era ozuukira otya oba ovaayo otya olwo olunaku twali tujja ndowooza nituka mu kifo bakiyita mijeera kiri arawundi Nakasongola naye nga tonnatuuka bulungi Nakasongola mu tawuni ngaobudde oba mijeera then waliwo akaserengeta awo waliwo bipayinipayini then waliwo awo kifactory kikumiwa abajaasi awo kati kaserengeta awo ng'edduka yali edduka naye nga si nnyo kiro bwali bwa misana saawa nga zaali saawa musanvu nedda kikanga anamu ziizo misana waliwo ekyaliwo kyotategeera wakiraba gwe egamba twekanga nnyo ate emmotoka neesobola okuba nga etujja ku luguudo neyeefuula emirundi ng'esatu neddawo we yaddawo yadda nga oludda lumu luli wansi ng'oludda lumu luli waggulu kati kyentegeeza nti sayidi ya dereeva nga eri wansi ey'omusaabaze ng'eri waggulu kiba kitegeeza nti emipiira emirala giba giri waggulu emirala wansi layini endala wansi so nze kale mu kutya kuli navaamu nenesoga gundi eyo faamu eyo enzibuka emisinde kiwalazima walimu ennimiro nga ya muwogo basimba muwogo nga ndowooza nga oli muwogo yali alinganga nga obuwanvu bw'ennimiro eyo eya muwogo ndowooza yali wanadizi kuba byali nga biti bino ebiwanvu nga biri nga tebiringa bino ebya muwogo wa buli lunaku nga biwanvu so muwogo yali arawundi mailo nga taano bannya bwezi zonna nazidduka naye nga biti binkwata ng'odduka buddusi palapalanga nzibuka emisinde mu kutya kuli wali omanyi bano bafudde nali mmanyi buli omu so nadduka naye nzirukira ddala weyongera munda munda nga neyongera munda nti oluguudo kati ekitegeera kati we nadduka nentuuka munda eyo ndowooza nga ntambudde nga naakaddukawo mailo nga ssatu bwezityo nyimirira ndaba gyendaga tewalaba wonna muwogo oli muwogo wakati muwogo ne gyenvudde tolabawo sirabawo nendaba bino ebigundi bye bazimbako layini z'amasanyalaze biringanga omulongooti gamba kansoke ezirukaawo ndowooza wayinza okubeerawo obukuumi oba abakuumi nentuukawo nga tewali muntu noyagala oguwalampa nenziramu nga ntya n'okulabika atemalampe bandabe bannange ndi mukutya olwo waliwo essaawa gye nalinyambadde esaawa nina engeri gye nagisula mu muwogo nga ndabira ddala nzito okitegeera nga saawa kati njiwuliranga enzito nenjijjamu nenziruka kati bwe natuuka nensanga waliwo ekkubo ndowooza lye baali baakolanga ndowooza emmotoka bwebezze okukima muwogo mweyita nengwa mu kkubo eryo neneeyongerayo ate munda nga saagala kudda eno ku luguudo neŋŋendera ddala kati bwe natambula nensanga omusajja ndowooza yali agenda ku luzzi mayi mu byalo eyo abantu batera nnyo okunaabira mu luzzi oli agenda nebbaafu oba akadomola naagenda naasena amazzi nanaabira awo ndowooza naamala nadda ewaka kati oli ye yalinaka kigundi kino ki watering can kyeyali ayina ng'agenda ku luzzi kati bwe yandaba nange nemulaba neekanga nentyamu kubanzeemu okulaba ku muntu omulundi ebikola bya muwogo ebyali bikaze byali mu nviiri ndowooza ez'ekiraso kati zaasikanga nnyo ebikoola bya muwogo yakaze kati nga ninga omuyeekera musajja nanneekanga bwe nayimirira bwe nti naye naayimirira nentyamu nengawo omusajja tagenda ate naleeta abantu nebamanya ndi muyes abana muwogo w'abantu omusajja we yayimirira nemuyita naagana osembera gyendi sebosebo naagana osembera gyendi ate nadduka emisinde naagenda naleetayo abasajja yaleetayo abasajja abalala babiri we yaleeta abasajja babiri awo ne batafutaawo oluluga okitegeera lunyankole nedda nga tebogera lunyankole nga boogera lunodhana olululwe ne batafutaawo ate nze ndumanyi ewaffe
kati nebogera awo nengamba omusajja lwaki nange soogera nga tebogera bali boogera ki bali boogera olulu nga bali bagamba ono omusajja muyeekera awo bano kati awo nabadde mu speed nnyo nembaga siri muyeekera oluddamu otya olunga bobaga kyogerenga bwakyogera tubuulire Boba gamba, jali niti ya dui, mm-hmm. konze ne gamba, ati yenga dui, siri ya dui, hey. Chitengi la ye, nebaga siri ya dui. Hey. Neba gamba msoke muje ubin kai, uh-huh. Neba imi lida, neba tiyam, neba gamba muje ubin, mm. Neba ija, neba sembera jendi. Mm-hmm. Tiyao, neba gamba, ekube disobolo okudayonga, teri itira wana. Mm. I'm going to go to the distance. Ekitegeera ebya ddala ne bangamba awo wonna bali abantu tolinawo osobola oyita okukola ki okugenda okugjako bw'ogumiisiriza n'obeera wano olunaku lwe tuba nga tugenda vva wano nga tugenda samba mupiira ttiimu yaffe egenda kubanga egenda samba ttiimu ya gundi eya kafo awo tujja kuyamba tukutwalire mu mmotoka naye ate ekizibu ekiriwo bwoba ofuluma ku geeti eyo eyekyo kifaamu abajasi baliwo okitegeera ate olina osayininga ate mu kusayininga erinnya lyo obeera nga toli muntu wawa era buzibu kiraba nentyamu nnyo nga sinaba kulyanga n'amaanyi agali anga lina nga sina maanyi nzirugadde jjukira wansi wa muwogo yali yeekutte kati nga bwemba nina okudduka nbanukira wansi ngoojasi kitegeera kati no natuuka newantu nga sinaba batuukako abo abantu ndowooza omugongo ne gukoowa naye nga buli lwe mbeera nga njagalawo mulamu ne ngamba kintu ekyo kyandindumba okitegeera kiri kyewalaba kati awo neneeyongera kati abo abasajja bennyini baakola ki bankwata ne bantwala eyo bo bantiisatiisa nnyo simanyi bantiisa simanyi kyali kyamazima naye eyo kabira gye baŋŋambye ebyasigenda jjatula sijja jjatula oba bakugamba balungi munange tonkubya migo nze ndi munyala nti nze mmanyi abasajja ne bantwala eyo n'embeera eyo naye nga ekiro webaka naye nga otulo twagaana webakayewaawo nga kindi kikola ki kibbe kijja kyenalaba nga nkijjukira kitegeera nga sisobola kwebaka oli yatugamba mukalinga kazeizeeyi munange ebintu byange ono yali tali sabozi ebiggwamu namuleeta nga tasobola ku talina sabozi obbiringirizaamu alina obbimanya oluvannyuma nga amaze okuyiga emirimu naye ye alina bye yalaba ye simanyi oba ye yalaba kinange kyenalabakyeyalaba ayi nze yaŋŋamba alina ekintu kyeyalaba takyogera ate kuva ku olwo essimu ye yavaako essimu ye yavaako yagenda okuddamu essimu yali kweryawo waddukira essimu yange bwe twali tutambulaawo nali nkitadde ne ku kyaja naye omuliro ogwaliko ndowooza omanya smartphone ezo ezisinga bw'ogiteeka off ekyajinga mpola kati yali ekyajinga mpola kati okutuuka awo yali around mu 8% ndowooza bwe nagiteekako katini nnyo nenere omuliro negukolaki neguggwako kati awo olina abasajja osulize nabo era ffe bwetwagwa bwetutyo simu ndowooza emmotoka weyagwa wali weyali nga esayidi gye yagwira waliwo ekiti kyekyagikwata essimu nengisanga nga kati tugeze nti wano boote emmotoka ekomye ku kiti bweti kati essimu nagisanga ngaawo okumala ebbanga obudde obwo bwennyini wewava mumotoka afuna obudde obugira mangu nnyo wetwagwira awo balibonabampuze okiraba kati zenga mmanyiakoze eki n'omukadde era nabasajja abo abasajja n'olya mumugogo waabwe nabeereeyo n'abasajja abo tebalibajanga nga mmanyi budde bonna bakulya bayinza okwefuula
Okitegeera. Kati awo waliwo omukwano gwange gwe nakubira awo essimu mangu mangu. Nali mmanyi ennamba ye ku mutwe. Mmanyi ebiseera ebisinga kubeera n'emikwano gyo olina okumanyako ennamba nga 2-3 ku mutwe. Ne mukubira. Ne mugamba omanye ekiriwo mpola y'emitwalo ng'esatu. Nesimu ezeka odachi kubuti. Olo kati bano mbatia njagala kola chi. Kubandu kako. Wachi ni mba weko kusente. Wachitege. Bako kume bulungi. Nizi mungu kati ya uramu. Wachitege ira. Tewana wakula gambe ira andala yudu. Nida. Saja usente nezija nemba waya u. Naba waya u nkumi tano ndoza. Wali wa saja wa sato. Nchiga zako gumuchi tundu hao kusimu. Kati yao. Netuvera onaba abasajja ne gucha tubuganga eti ni mubuzibu orede mbanyumiza buli kimwe namba bali abeli abakola sente bali abampola sente tubuganga eti ni mubuzibu nawe ni nawe simanyiwo namugamba naye nalisagala mugambe kumugambe ekintu kyenye cyo wala mugamba just mudde mubuzibu mbadde nsaba mpole ye mtu arongesa tuwe kitakuwa voyo musajja tuwe yamba nyo antasa nyo nange ne mutasa era yazisindikira onawo nemba wa ne tubere yo nakungaze ezo vera nabo abanyamba bwe batyo bawagenda mirimo rusi ne ngenda nange nemba yamba ko bwente kati omu nga ninokola ki gani nokola ronji yengere je basobola okola ki nanga okunya bambe paka namara yondo woze nakuzali nganya bwezi ti namara nembayo nensoka ate nentia nokudde wafe kiraba katole wafe nayo ntiyayo nensoka ngende ye wamukwano gwange nembeera yo waliwo ke strategedde we bakuweleza sene namara mwamara obanga chao kutwala mugundi okomoto kayajja Muro kati ya jia. Nasoka nembe, namala nave na kunya. Nga nange, ntianga sima nyengeri jenso volo kuva. Umaze bagulirira. Bakuwa doku kamere. Webali nyu. Ye mere goji, ya mere chini. Bali ando uza. Talika uunga, nebi janjaro. Bali. Anga bali na uona, na buno wafo, uwe waka buno, kana akaro. Akaro. Nga tuina ubili, nga tuina ngera kuna kujoli koi ino kora chi. Kati, ati, kasa tegede ova wati hao? Hawa, ngeri jena vahao, mnange na linde rolu na kuru njino uruwali uruwa mpira. Masaja nebabu za abuza paka nye mpita kugeti yeyo. Imoto kayadja? Imoto kayabu, yeyo mpira. No linya nongera kumpira? Ne kumpira saa tuka, yonze wenatuka, bubavu gane batuka, bubavu kekafo kurugudo. Zawali baina ugenda kwa munda kuchisawe wechari. Ati nzene nkola chi? Nzene mba gamba mbira mwa wabuka ni msaja nasi limoro kane mba amu. Wena ba mwa au. Nenta ambula. Va, wetuwa wena furu mina mmoto kai. Okutuka nge kafo wali, okuva wanonga, ndoza kubudo wansieli. Mairo ndoza, yani mairo ngemu. Kuka mkasenta, nengenda wa nendia mbaima mani. Nenzi jayo kumusa tu. Kukwanta mzane ngende ili mkwano kwange. Wamutu ukakoli? Mkwano kwange umlalate. Katibuli wamu utiayo ne wakamko lachi. Utiayo. Au ngende wa mkwano kwange. Chigu mbeyo. Soka mbeyo, nembeyo yeyo. Paka lwena kola chi. Lwena damu okudamu nenta niko kuba kusimu zono mwami. Katinga nange ngandoza ngamba obo musajja yafudde kangizeko nkube okitegera nange ntio kuba kusimuze okitegera ogendo laba yisemu ngendo laba yisemu era nakwata ekintu kyono ekintu kyono mwami bwe yagende eri ku mukwano gwe mukwano gwe ino musawo gwe yamutwalako nga amanyi tufudde agenda asibe misango Ye ya chinga mani ya wada ganye chobe Kati yate yewe ya duke ili ni wamu gamba Oligo oligo taina achi taina vozivu Wale kujene sere zigena kumisa ukisa Ando olimu kwano kwe ya mudu wala yo Kwa ngeraya nyamba ulichimunga tuino kutereza Ya mudu oligo taina vozivu Agate vya dalanga nino kutereza ulichimunga Ya maende ya ino kusiba fe Mizimu jia mwe Jireme mbalumba Kati mweji diwe Era nesimu je nakuba nga changa chimanyo ono je mufu Era najikuba Kati mwamusa ango kukende Kukendele mwamusa ono Umusa mwamusa ono kusiba Nga kwe ya wadavu ga Tichi Rwashori badani
Yali komulido naye nange nali ntia era nange sichika kasanti yegwe gwenjogera nayo kitegera kuba engere moroka je yefura mu ageri yagwa bubi nyonyonyonyo moroka yefura bubi mirundi esatu so mu bantu betwali nabo mu moroka iyo waliwo mulanga gwe naulira ekyo kye kyasinga okunga kasanti bonna kati bakuze eki bafudde bagamba basi Oli omukazi yawoganira nnyo na kale alina gundi gye yakola enduulu gye yakubaawe nga omanyi omuntu nga agenda okufa namanyira wo nemanya omukazi akoze eki so nali mukutya nnyo nali mmanyi bonna olwaba okalipira olwaba okugamba nti nkyali mulamu kogwe nti oliluddawa Nambuzo liluda. Namba ndiye no munde no chibumbe mchalo. Kade ya liya mayendi mtumuteza kwa kodiyo ndi tugena musiba na soka na gani. Na inga mugena musibi lachi nga siya liya vuga. Kade vitu vya walawa kupichi mwali mwe vijanjalo ya wakozi na inga mwali mwe vitu vya ngato ze. Vya vamu mmoto kwa iliku polisi baso kani wavi kunganya. Ni waviteka wamu, ndeni motoka ni wajiteka kukalia. Kati nga mwini mwini hewe vintu, kati motoka wajiteka nekalia, ni wajiteka wanu wandegea. Kati ni wajambili hewe vintu, nevi janja hewe vintu, vingato zengo ye, ni wavintei romu. Kati ni mwira ngantambu lida kuboda. Na vyo, kakali yaka fulusi, wanja nako. Kekalike nalina koo, mwari mwini ngato zemo, mwari mwini ngoize, ulungatana wana kulabika. Kwa wajanga na kuchu, zikiriza. Yalitana wana kulabika. Oro na banga hiyo nene nene yalita na kulabika tu saa masa ya gendo kulabika ili jali ngate mbere ganyo maina walu ebisere ebisinga nti no obera wo muntu ngato togulabya akulya tokola ki atuka kasera na kweta mu kitufu kati ya atuka kasera na ngamba nti na ngamba kasera na ngamba ne mukate wali buzibu kati ya ukunda mu kumufuna nganzize yo kuguna omulimu erogo gwatusula kwa accident na wagamba agwansula kwa accident sente zona nazimalira oko moroga yanzija ko milioni nyane mitwala asatu inokuddayo inokuddayo kwekuddayo ne mugamba anze ngenda kusanga woli kale ne mvuga mpake kigumba ngenya ne munonya ne mufuna ne bajigoto waliko ku pressure before kwana kula bangao nga mwerijo yogera kitufu kiri ndi nange kenye natuka kasana nali mpwedde namu era ni wali no wotunulira ku interviews before era yangamba ngo wedde mu kiraba nali mpwedde mu kitufu kiri ndi nga ndaba anti stress jendiko stress ya amanyi kitufu buli kimu bajja kubuza buli kimu kiri okwo omufandiko andemeddeko akoze eki mpaka bwenda ddayo era naga nsigenda kupowa era naddayo kati wasoka kola mulimo okuddo kunonono okugenda okumufuna nali nzizeeyo okola omulimu nati wasoka mufuna ne mugenda mwenna kati twagenda ffenna nasoka neŋŋenda ekigumba bwe nagenda ekigumba okumunona naŋŋamba ŋŋenda kugira ku ki ku piki ne mugamba ayi moroka yokubiri weri kuba nali ŋŋenze ne moroka ezi bbiri kati moroka yemu ŋŋamba nnyi nti era omuvu bwe tumala omujja ye bwetuti ene empanvu yegenda okuvuga ki omufu mpaka eri gye baamujja kati ene ennyimpi ye yange nze ŋŋanze omumpembe gye ntambuliramu gye nnyina okutambuliramu kati ne tugenda eyo ne tugenda ne tukola omulimu naye twagenda abantu babiri n'oli omulenzi wange wasanga wano kati ali kaseese bali bagenze okola kati we twagenda ne tukola omulimu bulungi ne tugumaliriza naye ogumaliriza ne batuza mu kisaawe bannamawulire bajja ne bantwala ne ku rediyo nalabaeno gwe basooka kutwala ku rediyo ono aliwogera byatatuukako byatakola twanjulire ne ŋŋambe n'anyanjula kati bwe twavaate ne banziza mu kisaawe abantu nga bayitirivu nga baagala kulaakatambyeranga bwe bageza kukwate nga bakalabaawo kalipiro sebo ngaali mu kisaawe eri yafuuka sebo sita ngali ku kisaawe agezaako kubate ng'abantu bamuyaayaanira ebifaananyi ku bifaananyi ekituufu kiri nti abantu bajja bonna baagala kunekubizaako ebifaananyi bano abaagala okukola ki baagala kukola twegamba bintu byali bingi ekituufu kiri nti waliwo ebintu byekisobola kunyonyola naye ate mugenda birabaawo ekituufu kiri nti ebintu byali biyitirivu abantu nafuna abantu we bati nange kye nali sisuubira mu bulamu bwange ekitegeze mufu yali watutuma oyo
Omufute yali watutumu naye baleta basawo bangi ni bale mmere. Kati gwe waddayo sinzido otya ku. Naddayo gwo ku biri party to bote party to. Kuba yansula ku kigo yali ayagala kunzira. Kati olanziziza yo party to. Nagamba leero nnyina okwesibezi. Biri. Oba ayagala oba tayagala mu bantu babiri obanze ngendo kufa. Oba oliya mujjayo. Tuino mujjayo. Omufu paka na mali anatusa kasera ne mujjayo. Kati ono yamana akusangayo. Kati ono ye mukujja yajja mu kisaawe ono bana mauli lolo bakoze eki? Batuse. Batuse abeeri malediyo. Kwe kujja okakasa olwo ne bamaze domu kubira essimu wajukira munti ntwalirwa mboku kyalo kimu. Badali somu amawulire nti ekiri eno. Omwana kyakoze eno biki biki. Ola amawulire gafulumye buli kimu kifulumye. Najja tokunsanga mu kisaawe naye mu kisaawe yajja ng'ate yali alowooza ndi nebyokusanga ne munga tewali buzibu tewali buzibu bw'amaanyi wano gwe nesiga kintu ekikintu kimu awe namaliriza bwendo okumuggyayo ate buli kimu nga kiwedde enkeera ate ninziramu emmotoka ningitomera ate mugitomera tosaana osaana kwewuunya twali ku maini wetu nga mpakinze niwanga mmotoka gijye ogizzewa wali mmotoka waliwo egenda okuyitawo nagenda okola bwendi natome obutomezi kisenga ate ekyenyumba kujja luli eri ku ledio luli eri nga ebize wali nga ekolobose mmaaso nagitomera ebyo byonna byonna byewalaba ku boneti buloka ze zagigwira neziddamu nezigikuba nana yono mufu ameredi era mpaka we natuusa omukulu omukulu mpaka we namutuusa ne ngamba kati ekyo kiwedde kiwedde mumpe ebyange mumpe ebyange bampe ettaka bamba mweta kayikezi bali wa ina sente bamba yikezi katira ndi mukusimba mukaso yali ndagano bali wa ina sente bambi ne malirizo mulimu gwawe bulungi nengenda ku radio ne watu ala ku radio ngawe tabikuweleza bichiku ku ne bigwa bulungi na moto kawe najitomeza namala ye naku omulimu be nagumala namala ye naku endala ngezi jasi nga mpumuddemu nga saga bintu bya kunsongwa mpumuddemu nga ndi byange just ndi eyo ku kaalo neetala nziri enu ziri enu katadoro kwetala nga njagala abantu bonna buli we nayitanga mu ttawuni kalipiro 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 afuuse kalipiro abamu banyumiza n'okunyumirizaawo motoka sigiwateekako ebigambo ne banyumiriza ne bantwala ne mu kirabu kirabu ze ezisula zikola ne banywisa omwenge ne ngamba kiki kino naye nga yenzeke nnyini omulimu ne ngumaliriza bulungi era mukudda nakomawo bulungi nnyo n'omumpembe ne mumpembe nakomawo bulungi kati mukudda nakomawo n'onu naye mukutuuka wano we twatuuka wano tetwatuukira wano twasooka ne tutuukira ekawempe waliwo we twatuuka omukwano gwaffe awo ali ekawempe produsa netuukireyo bwe twatuuka eri ate laba oli ate n'atuuza mu mboozi yennyini gye tubaddeko eri oba ani yagimuwa naye tetumanyi ne tuzamu eyo emboozi ne ngamba banaye nga nfuuse w'amaanyi wa kitalo kati kuva ku olwo nasooka nenyimiriramuko gyowola bbanga eryo nalyonna mbadde nkunoonya nenandyawo nga nange kennyini nga sisobola kwekkirizaamu nti ekituufu kiri nti nze nakola ekyo ekintu naye kivaamu neyika bbiri ezattaka gye ziri nendalimamu kasooli era baatandise batandise okusaawa okukola ki bagenda kulimamu ekazange bbiri akalitunsi sigenda teeka mujakulimamu kasooli abantu beyo abasinga balimayo ebikajjo kati era byebyendimu kati saawa zino kati ate wenakomawa nensooka newumuzaamuka newumuzaamuko katonotono kati kwekuddamu kunkwata ne bantwala eyo eyowa baite batya ngaovudde ezigoti bantu teyo sanda waise nakubina sanda ngovude zigoti.